Avunaanyizibwa kujjanjaba ebisolo mu disitulikiti y'e Kyotera, Dr. John Mary Taya, asabye abatuuze okugoberera amateeka mu kiseera kino ng'eggombolola eri ku muggalo olw'ekirwadde ki anthrax era n'alabula okwewala okulya ennyama y'ente badde ku byennyanja bawone okufa. Ono ategeezezza nti batandise okugema ente z'abalunzi abasobodde okuwaayo ssente ezigula eddagala erigema era nti kaweefube ono wa kugenda mu maaso. Kaakati nze bwenaakusanga mu nyumba yo n'ennyama n'amanya ati atyo ekiguze Kyotera. Nja kusanga n'ennyama oba omusirikale oba omuntu omulala yenna ajja kulaba nnyama mu makaago kwajja okusinzira okuvunaana. Kati ekifo ky'okugenda okugula ennyama ekyotera eyinza okuviiramu obuzibu. Lwaki togenda wali ekifuuta n'ogula engege ky'omusiro mulungi mpitawo nziraba engege n'abensero ndaba bayitayo. Waliwo eddagala erisobola okufunibwa nga tulijja mu balireeta ne tugema ebisolo okusobola okwetaasa obuzibu obuyinza okutuyi. Twakitandiseeko dda. RDC w'e Kyotera Apollo Mugume ategezezza nti olwaleero abasawo bazuddeyo omutemi w'ennyama mu tawuni y'e Kyotera ng'ono asangiddwa ng'alina obubonero bwa anthrax era ng'atwalidde mu ddwaliro eddene mu kibuga Kaliisizo okujjanjabibwa. N'obulwadde kaakati bamututte Kaliisizo mu ddwaliro katusuubira agenda kuwona naye tukyanoonyereza singa namba eyongera bweyongezi n'e Kyotera nabo tugenda kubaggalawo Kyotera yona district. Omuwendo gw'abalwadde abali mu ddwaliro Kaliisizo bali bana nga balala bana bo basiibuddwa oluvannyuma lw'okujjanjabibwa ne bawona. RDC Mugume alabudde nti singa abalwadde baneeyongera mu kitundu kino abakulembeze bagenda kuwalirizibwa okuteekawo omuggalo mu disitulikiti yonna ey'e Kyotera nga baggala bbukya z'ente zonna n'obutaddamu kusala bisolo era wano wasabidde abatuuze omuli abalunzi okukomya okutambuza amata n'obutalya nnyama ya nte. Singa namba eyongera bweyongezi n'e Kyotera nabo tugenda kubaggalawo Kyotera yonna district tuyinza kuggalawo okusaliramu ente oba eza bbukya zonna ezimulaba. Amyuka akulira abakozi e Kyotera Hassan Mfumu Tukiza agambye nti amateeka ganyezeddwa era asabye abatuuze okugondera n'abakulembeze ba LC1 wamu ne poliisi abasabye okunyweza road block ku makubo kuba abo bonna abanaamenya ebiragiro bakkangavulwa. Amateeka tugagondere ate amateeka naddala bino by'okwerinda mugateeke mu nkola so twetwale mu mbeera ng'eyaluuka. Ate bo abatuuze balaze okutya ku lw'omuggalo guno nga bagenda mu nnaku enkulu nga kati tebalina kye banaatunda okubeezaawo amaka gaabwe nga tebagenda kulya ku nnyama ate nga ebyennyanja bya bbula era bya buseere. Bangunak bawa sebanyak banyak media. Nasib bagi tiup dia kenyang, dia kuat kenyang, dia kafu kenyang dia wan.